Esawa zino tuline Ziza Bafana church storage. Wasazeo just name as a nose sigaze kwa gamba oba agent wabwe sigaliza. Mutubulire ebiddako kuba mu budget mu mwine neema ne mutubugambe ensonga. Yeah, done was atali ogamba ne bancha wasaje bali ku TV togerezaga ne mukuba tubagala okufa mwana. Anti mujja menye ensonga tubabanja abadde batubanja fe tubabanja. Members seminium Ziza Bafana the dance all star. Tell them say. Ziza Bafana saa zino tuli mukufirwa kwa pastor wafe pastor igatfude ko ngagwe ngo muyimbi sinakula bako eri. Njagalo twala okusasira okunyolwa. Anti okunyolwa kuno kwa bika bingi. Waliwo okunyolwa okwo kubanga abantu bayi oyagala abantu bakulaba ente okoze ekyo nyolweddwa. Kuba omuntu egwe tunyolwa tagenda kudda. Naye waliwo okunyolwa ne ye jali bwaba alaba mitima ya manya abakoze eki abanyolweddwa kuba katinze yiga. Waliwo abanyolwa nga bagira katinze yiga is among the people abanyambye kon life because as in mkundi makanika wa masimu. Bwenali ndi mwaso z'obulamu emirimu gye tuze tuyita mu nsi. Bwenali ndi awe nakulabye ngambera nakulabye. Analina we wanjigizo kwa nikama simbali wa pasta habili. Owe pasta igane pasta chakula. Kwa wanjigizo kwa nikama simbali wa nakula vya. So baina workshop wao. So he's a big man. Ne mkubila koko ne instrument sao. Mchachi. So I respect him so much. Era legacy. Chovola wabantu. Banyole duanyo. Ate era tunyole duanyo. Mukama mwe kwa gumu zemirembe. Pasta igaga site. Ziza Bafana luli yali ayimba buyimbi. Nga ta ya ula nyimbi echi nga cheche mbabi mine kati Bafana uwa mulembe guno ayagala dulina nyimbabi kati nine chigenderero dulina chigenderero chali kuyimba buchi buyi mine kati nine chigenderero uwa mention yobulamu era mention ya career yange yokuyimba so cheche nja ulechi sitike zani kati ndimo kukula njagala kubanga nyanjala okuba kati ngankola ate ngaba nuganti terimo ti gutaleta matavi wachitegele kubanga ensonga zitambulia dalabu kwa Waluli music ya wali amang wali otuse kubeda kwa amang be first five wano mi Uganda. Bidia bisera byenjogedeko. Naye ate kati tulaba music ya agenda didide chichi. Management. Anti Music adidira matugo gwe. Kubango yagala mbera nga nyimba kati gwate ngabo kulakulana. Bwe twaba fenda kusomero nawe sister. Gwe wagenda notandika ku investinga nabo kole 10 investinga gwe yagala nteke mu music mu malirize nga ze omuyimbi asigala mu gamba tayina chakola chi che chibi ebino binagambye bichuka mu tulinga nchali muto wansanga nga neje sina kubera kali mwe chomugamba nti omuyimbi ababuze musumbe kateka tifenze nga Bafana ate ate wan stabilizing because kati njagala kufulumya products nya kufulumya ndi nja kufulumya brands ze bintu ebyenja wulo sibi ne byamwe bemanyi ntino omuyimbi agenda kubera kati byabano batobange ba spicy abato waliyo batobange byaddalanga na batona nga na batomya no your promotion jeno kolango jaku sini kati za Bafana you can't delete Bafana tosobola mujjawo oshitegera ne bwemfa Bafana will be there unless nga music oliya zena gama ntibu age watala lesewo mulembo omupya ne byagunga guno gukoze ki na gujja watana guleta ncha ne music gwe tuyimba ne gwe tuayimba gwe osole kunyimira kaimba kange cheche gama ntino tosobola kunyimira nyimba za balanga bazikola kaliyo cheche gama nti chitegeza nti nabo nabo bawadde obudde bategera amani gebe wayimba kati already ate gonga nti Bafana luli yalinga mbira nye kumwe kati bwe tudda mu reality ne gama kati tudda mu music tandiko ku noting and notes ze tuyimbe bigambo bye tuyimba speed je tuyimba nature music tuyimba oja kwesanga atonte kamu namba nga ne betuvugana nabo tebaliwo kati nti yemwe tegera ya mwemwe mbu namba ne mugane namba tefe tetwera ba mwezo namba because ne betukola mwezo namba teba sobola bikola chi bikola kati omuntu yena naye ko beregwe mu bulamu babu akutulugunya kukuba bobo ina omujozalwa genda ke uwo Bobera ngo yimba nga bantu babaye kuteka mwezo gu product yezo bakugerageranya bakola chi soko balagenti atelefone yange chaka tamuna jamu uchangerageranya kanzire bwana mutegere oshitegera kanzire ke bali mmwe munagamba chobala chi chilo ganti Bafana atu agalokole cha music tumuina munji naye enkola ye bintu ino chuka ekola chi ochuka mu chovanga ne government jukuri omulanga ebintu bichuke mu oshitegera omuntu ogira notereze ensonga ne zikola chi ne zichuka mu wumula ko bamukulembeze wumula ko betegereze bintu de ateto omulanga bakuchayi Umulanga bacha kuagala. Fetutula bacha tuagala. Nwa gamba net davichi. Fomane cha tuja mkwamele Tanzania. Bantu kube rango omuliro mungi. Allah. Wali omu kuba imbi wa church. Nga todi na jamu eno mdansol music. Esa zino wade eno mdansol music. Soko tulieko church haku jeli no jamu eno. Nemu church na imbanga dancehall music. Music is a talent. Music taliko. Music taliko dini. Ntiyobandi wa dini chobachi music just bolidini jolimu katonda wabaya kuwe chitone
nakuwa amanya gasobola chole seri abantu not ne otegera katonda gana akuyamba mitu ebisinga just ya chintu ekikulu ya kanize ne mu gospel music ali musajja mulokola mu gospel naimba naimba ngera dancehall atira ndi mukola album ya gospel egenda kukujja chifu kumaso ekikakaza dancehall music ate mu gospel anyuma kubandi musajja musabi ndi mwegayiriza ndi intercessor kari chovulanga muri gwe mfutu kwa dancehall gulimo omuliro music alimo omulira akabenje kanji. Kakati Ziza Bafana je buvudde kubagana rwemba kwatira ke Tanzania soko tubuliye ko kweze nso Tanzania of course nalingenze kuba chivulu embera je tulimba na Uganda bajimanyi mbera ya kubanga tulimo kweya tuli ku mugalo tulimo kweya so katembera bana Uganda je balimu mbera ya kubanga buli omwaba katinga faba ina abazadde mutula emyaka je tulimo tuzadde tukoze echi kadovuna zo butuina kakati echatu ITZ erasho twaji kubanegwa mwajiraba sheyo etegeza ntwa tugenze kuno na session chukwa bulungi na imu na byabao ne obaba na Uganda bana fendoza abamu ku bakulu abakale mu mbera yone yaliwo ne bagenda batukaba okitegeera ya batukaba bano ba omanyi Uganda abantu abasinga amateeka bagatwalira mu ko kale mu ngeri nti bwemba nino obuyinza nga babu mpolu sigira nenga federal mind bafanda baso okitegeera nti tetumene teka lya president kwa by that time president teka weriri nti amenye aine ebiragiro bya teka okufuluma eggwanga okola ki ne federal jitanzanye twagenda nga nebe kwata ne maski chibi kuba police ekola ki kitegeza beri teka nga ligambo sasa mazachi abantu kati fuje twagenda okola era shoto ali kubayali ngelichi eri full house so kati olwembere eyo ebintu byana nebikola ki okitegeera bagenda okutugenda maliriza mu nsonga zonna nga batukute naye twabimala ko byonna kuze twamala ne tukiriza tugende mu quarantine kubanga ekyo tukwata kya kitegeza buli ayingire gwanga ino teka ba mu quarantine kali kitegeza nti nembera mu quarantine bwe kiri ndi mu house kitegeza twa ino kubera mu quarantine okumala ennaku 14 ze 2 weeks kakati ze ennaku 14 ze twa ino kumala mu quarantine bwe twavayo ate biso ye biso na tukwasa police police ne tuka mu komera nenga tugena maliza bino tugamba era to malizo mukulembeza agambye mu bataba bavubukaba kubanga abantu batu ago mukwano che baita people power ama ine gaba manji so okumaliza nga bakiriza ebyo jya byoga yanti baba kwatoro kwa mwali mutamide nyonga munywe denye mukubiddo chogera tinga omanya mauli mune buli omwa ine nsonga lwacha abakola mauli regebwe gatuna he kati gwe webuzo omuntu atayino yo ota omuntu atayino yo data ebanga twa maleyo nena ngataina data anti batamende ka bibyo buli mwa belaba buli mwa ina echo echo nchirekera aba bachi bachikola ngambune batu game bikubi akulumira mukomera waraja na mu video twa bula bachitufu of course echa nali nkuba dobozi je tuli anti abali yeyo tebasobola kwekubira chi dobozi katepo tubanga tfetwa ibusa ngatuma nti tetusobola kubira mukomera lifana na bweti banta demo komera bichira twa bayo lirongose donga bichimu chikoze chi tanzo kola batina penetwa ya mukudda yo era tubeko bye tukola chi tubeko bye tukola oshitegeera so chovula katukomye utonsanze mugatoza just kati tuli kati wantuba wafe je tusibuka mu nsonga zona kati tuli ubaga road so je tuli tuli abutala president ya kosi wa ne batuta coach ne sazi wa mbichi so shitegeza ntwe bazabo na abashimo kubanga tuli abutala bebale nyo just kati echidda ko mukimanye nsonga ababadde batubanja tubabanja you get my point Ziza Bafana olimo muntu omubaga amanto kisachusanyo management chiva ku kigwali no buziba management ino buziba iyo kuchusa management chibigwa gara chita chirwadde bwe mutanti bwe mugunjawo ensonga ezitakola makuru kati management chechi gwe chikulumira bwe mbaso jino banga jina ne siri gamo ya rebi buza babi tusini kidera bya ndi manager anti manager tema muhimu nzaka sito bango ndabye nonga bafana nyimbira kayimba ko kenda kuyimbira nenka kuyimbira akuja ka ganti management ya yimba agende ye muyimbi eh kati gwe nawe gwali na daruri mu na Uganda muntu akubuze management ozichuza kati ayagala mbere nazo zezinzala ochitegereri business we are doing business bwe mbalaba nga tebali kiriya mutemani what we go through fetu abayimbi tubere in doors ebitogerwa ko bikola kibi abantu balungi nnyo kati okimanyi nawe omuntu yenaita gaba manager nza toba nayo mbatonda ba wonna wantu era ne jembera ni naye managing which is muchara wango bana chi nti buli wogendo inaba kola chi abantu bana managing balungi nero akwanti olusi tufuna abatali professional nga baagala okitegeera nga mtu magwe nakati tumaliriza nga tukoze echi nga bibadde byakwata kana mayina nga omanye abantu mikwano jaffe kati bagala nnyo okumanya ebintu kwatako kati artist omuntu afayo nnyo okumanya Bafana chechi kola chi ekimu kwatako kati ne bakitwala nti Bafana ya altambula ne bano kati ba manager kati Bafana ali ne bano kati betu introducing yo jamuli tuba introducing nga tu baberenga nga tumanyi bajja kulowoza bino bitu lemo kola tujja kuswala
So ebisinga bwe bitonenga mikwano jafe tusigala mikwano jafe ne bategera nti a ekintu kya kitegera katuchiwana wetu kisobolera management yo mukazi wachi walonzeyo mukazi nawe chimanyo oli mukazi not that management yanga ajikulira musajja naye ate a managing anganze personal mukyala lwachi amanya bachala mu muri besembu mu ngere mu bendala ebisele bisinga muri besembu ate mutu mubera nnyo ku nsonga okujja ngo sinziddwa nyamanya atera temutera nnyo kuva ku mulamu mutiro kubera soba bosango mukyala ngali soba ba muyine mbala ne yangu okumanya ekintu okusinga abasajja kwanti olusi mwe mumanya ekintu ekitufu ate mukitambuliramu mukivaako naye nga mwe musinga ku basajja okwangu okumanya nti ekyo kintu kya kabi ekintu kirungi ekyo kyamaanyi ya mu bintu webito so kyoba nti omukyala ate ne keya mwatu ndibanga muyina keya muyina kola kikala tefe abimbi amutu watwagala tufiibweko tusobole okubanga emirimu gitambula bulungi nga mwera abakyala buli ofiibwako ogamba mbu byebinyuma so bwebityo nga bizinesi bweyina otambula leka ebe bizinesi kali bedduuka olifaako era botaka disimula simulako kolaki ate bwe tugaa sente zibu zetu tufe tumuleeta bitugambe ebyo ya politics abamujoyininga balina amaanyi ago mukama yabawaga amaanyi agakolaki agamujoyininga era ne basobola olamula era basobola balina agamaanyi okitegeera so toyingira bintu bino nga byakudda mu kwepikirira biki olina okuyinga bintu bino ngaokimanyi ogenda bwebanga kulwanirira ddembe nga byalaali kubanga by the way bwolwanirira ddembe abantu ne bafuna emirembe mukama okitegeera nga mukama akuwa n'amaanyi agera abantu aba mukama yabasindika so mukama bwa mukisa balwanirira eddembe ly'abantu okubanga eddembe lidda mu nteeko mu bantu obokubafunamu ekiriwa ekyokubanga abayimbi abasinga oba baartist abasinga ateka ti abantu babeere nabo soba bakitegeere nti woba tewali muntu asobola kulwanira mirembe abantu ne bajja bagirwanirire then ate tewali mbeera eyo sensi ya bannayuganda bannayuganda nti balina embeera eri gye nakugambye bateekawo pressure n'embeera eyo sensi ya bannayuganda naye sensi yaddala omuntu agenze kyekibayita omusajja oba omukazi alina amaanyi nti akolaki bwalaba eno nga bagize nakolaki nalomba just nti mulimu abajja nga akitwala nga bizinesi nga yagenda funa mulimu paliamenti adde naye atuleba musasula omusaala naye eriyo abajja nga yetafa ku bamusajja nga alina ekiruyi agamba lwaki ensi teri bwetu lwaki abantu tebafuna kyenkanyi lwaki biki so kati just nti okitegeera ndi ku struggle naye lwakuba nze ndi volunteer okitegeera ndi ku struggle iyite ndi ku struggle nawe okimanyi era kye bayita okubanga twetaaga abantu bategeere because ovanga ku bantu fe okubanga tusobola okubaako be tutegeerera ne tuliisa abantu nze nina abantu abasoba mu 40 be mmanyi nga yasoma ayina sente naye nga tasoba nakuliisa abantu bawera 40 ago naye kati fe tusanga nga tubeezaawo abantu bangi ate nga tulina ebintu bingi lwaki tuli mu struggle twagala kakasa abantu nti no we can leave this world nga tuli butoola tulina omukwano tweyagala tuli bumu tusobola okulivingamu ensi ne tugiwangula kyagala bakirabire ku ffe tetuli mu ebyo oyiyi ffenna tulina abasajja abatusinga esente abatusinga ebizimbe naye tebatusinga kigambo okitegeera kati awo wewali ekikola kyekiddako kitegeeza nti sente tezirokola tezigula ntaanayo tezikutaza kola kitegeeza ennyonyi terokola bwenera n'abajinya bakuba kabonero ogiyingira kitegeeza batya emmotoka ogigula nga yakamenye nekutya mu kkoona si kyakabi ekyakabi byebyo ebigambo ebisobola okukyusa omulala okitegeera nga bikuvuddemu gwogiraba abagaga nga bagaba sente abamu bawadde sente leero be bamuvuma enkya kitegeeza oli kasita ziggwawo naye omuntu omuwa ekigambo n'atambulira ku kigambo n'agagala nakola ki naye ekigambo kino kitambuliza obulamu bwe ebbanga lyonna kati awo wetuli kwe kutegeera okulika era omuntu atandituka mu kutegeera kumanya nti kino kibi siina kikola ng'omuntu akula then oba mulwadde kati ffe tuli mu kintu kiddako enensi buli omu yazaaliwo eka afa yekka ne mama we yakuza atogenda naye kati gwe bwe okola byonna byokola ng'olowooza nti nno oba obikolera ani oba obikolera ku lulo empeera yo n'ebibyo kati buli omu alina otereza amagenda ge n'okuba bwe ziba enkwezi okkokya mugenda nga gyoyagala ogenda zisenye ng'okyali ku nsi bw'oba yagala genda mu ggulu then era weetereeze kuba ensonga ziri mu mikono gyo n'okuba nga byonna bikolebwa tukusubye nawe ogenda obayamba ate nze ndi politician ate kati wano ndi mukubuulira kati kankubuulire obwa politician bwange bwe buno amapolitician nga mbuusa omuntu oyo ate nga mugamba awoolinnye waliwo kasasiro bwe tuteeka wano omwala ne tukola bwe tweyambe ng'abantu ebulaya eyo balina kye bayita community work community work abo abayimbi abeyita abaakabi biki okuzza eri abantu olina kujja ne ttiimu yo naki nebatu nemugamba tugenda kugogola guno muki omwala bwe mba nina obubaka bwe njagala okuyimbako ebintu bikyuke nga ŋŋenda mu studio nti bye byenkugamba omanyi nze ennyimba ku biriwo kati atalina bizibu ajje nkyogedde mu kamera n'atalina bizibu ajje kabe mukulembeze w'eggwanga lino alina sente naye alina ebizibu nkugambye atalina bizibu ajje ekitigire teriyo nkugambye
ne Yesu yennyini kumubanga mbebe bya mutwane kumusalaba ebyo katonda yateka wense nacheka mbizibu kuno kwetu kobalabirania okitegeera chichi obudde obuzibu obeere okola chi bwe buki okola chi waluwa abamuga buziba abera mita aziza misanga abera mita wana bwebuzo kachi mutai mwe motegerera tudda waje tudda katakata tasula kubanga kuwo baka nako baka nga wavako lya katogere kaimba kafika na akapia kogeno aka ya waluwa kaimba kengeno kufuma bakaita bali amu chirie ninagwe nakaimbe naye chichi che bali amu buli bole muntu yenna abasajja abonabe mula abasinga abachala bonasinga kati mula kumulembe gwana bali amu chirie Oli ayagala kuwa solukwa abana akuteekawo nakuzalamu abaana nagamba teri mbaga tenga gwoche wali chechale chigendererwa acho oli wa amalokola bwati kati baba ntu buli omwali amuchirele mubere bulindala guno mulembe buli muntu ali amuchirele oli ayagala jjo muwaka lwagende olumalo kutuuka iyo taina chakola nechi oli ayagala bela okati ekintu kino bakiri ambuchi bulibbo bagende naye nga te tuli ku nsonga twatakolinze kumaka akaimba kapakalo bakaita ensonga je tuliko ya bufumbo Obufumbo bavubuka banaffe bonna bonna buli omwayagala okuwasa naye obufumbo buganye oba omulembe guno buganye ngate ekibuganye kiri ekintu ekikuwuliziganya kutegeeragana kusonyiwagana kukkiriziganya kukwatagana ng'abantu omukwano ogwo gwe gutegeeza kati kibuze kati ffe twavule ne tubiyimba ebyo bintu twaga nti bwe mwali mwekwana mwatijja nnyo nga mwakera bane mubanga kiki naye ate kati bwe mumaze ebbanga ate muzadde n'abaana abaana balina kukoppa mpisa zammwe bakule ate mufuuse kirala kiki ekyabaawo so kati ensonga eriwo kiri nti tula mukanye ensonga yo nga mwekwana nga mwatijja mwatulanga babiri era mwatesa mwalondagana ne musimagana muzadde n'abaana kati baweze bana musiba mwerangira wano olutatadde muyisinganye ebigambo ebinene mbakadde temukyawa kitibwa babatobe muzadde lwaki temudda gye mwasookera eyo gye mwatulanga nga mwembi ne mugaye ennyingo y'ekikajjo mwembi buli omunaku eka munne empisa embi kati mwafuna amaka ekisenge y'ensonga Songa, tula mukanye ensonga enzo mutesenga muri babiri ensonga mama kana chimuzo cyanze kidam oyino mchara bo ina bakazi ensonga yo kubira nabakazi tayina mulamu akati kumusaje ngaza atagira toso kubira nabakazi oyina kubira na mukazi ki omu rwakwanti be mulembe gwa febino olusi munenya fa basajja nenga namwe betufuna bwe mutu ukeno namugaloza ntino ate wafuna sitatu yagala ko yisabya ki Nebitoto gambo oba mwana siwe bana abantu abatufu betu ino kubera nabo basichichi nenga ate sitosobola kuimba bintu we bitonga tomanyi mukwanu chegutegeza obanga tomanyi bo bakwata muchalo bachichi ebitusobako byonna bitusobako okitegera misa bina na dakati byaffe bina biri by the way ngaba tutambuze enjiri yo gamba mbuno banango okuwasa kya kabi lwaki tetukulembeza enjiri yo kuba nti banange omuntu nova buto myaka abiri nga to bana omuntu vuka abera myaka 16 nga awasa chokanga myaka 16 yandi badde aina byayiize nsi awasenga ine miaka 3 nga kugamba tanso nga bono gamba ntandise wanusi kya agenda ugamba tanso okorobozo okuzemu ne abavubukano babera emboze zibere yo bichi bagala wasa kati batuka ne bawasa abantu bataina kubera nabo ensobi nejja nga tebacha kwatagana watani ko kwete mama chi amajambia so nga abantu anivude butonga tubalaganga kale nga chetuteka tugamba ha Gundi azime nyumba cha kabi gundi akuzeta cha kabi kama tubateka mwene mberera ganti nno waluwe byo buvunanzibwe bisinga ennyecho okuzala che cha tonderwa naye kibi nnyo okuzala gwo mugendo bonya bonya atengane mu kimaga mu kimanyi mwesomero mwana yo gomuzadde kwa ino tandikira abazadde aba muzadde so kati kitegeza nti bwe babanga aba abantu abazadde omwana tebasobola muwa budde bintu bya kiyaye ozadde lyo mwana gotebezamu obwenzi bunagwa obutyanga mama abachusa abasajja abachusa muzigogo omwana alaba obwenzi oyo mwana ayina okukulanga akola mama we byakola anti chechimu ateta ata chechusukana nnyo okitegera kuba abaana bakoppa nnyo bataata nnyo yes kuba tata mukuza mwe ba mama mmanyi okono no mwana omwana nti omukona kubichine tata gamba gwenja kuku kubolika sitoba ngolinye mwaga mazira edobozi ya tata lilikola chi dieri tambuzwa ewaka so kati kitegeza nti batata bakuza oba batata okitegeera yes nayenga ensi just tuliko tuyimbe nyimbe ezo mukama atuyamba abantu bazuulize obaka babuulirize babutambuliremu tudde mu nseddako of course tuli mu kwekunganya nga abayimbi tugezezzaako kye tugezaako kubanga ekiganya okubanga tujja neggulire oba tujja neddoboozi limu nti abayimbi batwawula yawulamu abayimbi abasinga balimbi biina ebyenjawulo abayimbi abasinga bakkiriza bira bakkiriza bira kyobola industry yaffe egaanye okola ki okutereera
nenga chiri mtu yusabu wii because okuyimba chitu wali tutunulido kuyimba chari chafu kamulimo era wano wabatu sibe chitula zenti bano chako kuyimba tiba chitula langachi nga mulimo na ye netuva ye netuva lagaba nanga matuwanja wafu na mchintu chino netuva gama mkoleche chirunyi netuwa luo katiwa buchiko chiko obuze royalties ya peze tufu na mu music singa sawe nubino wadiba tusibe nga royalties zijia mu reality nti omwana olimbalo lulimo kuba nnyo nga afuna mu kubanga omwana olimbalo weru kuba nnyo nga tudde mbya dala sente zobo funa muzibazi ku malo utandale ne bato yimbe kayimba kachi kalala nekati abale sana to abale babadde bafuna mu bintu bino soka ne tubelanga tusibiddwa tetukola nenga bagala nga bagula gundi endala bani bayino chimanya abayimbi baba na abana bayira by the way bazira kwanga bambe basinga na abana abayimbi bayina families abayimbi bali saba tukati kankule fenga tukoze chivulu chokka chimu wabawa abatunda nokutandikira kukafana nyika bafana obo munyimbi nago bakoze echi gwe batimbi naka kwanso batunda okutandika kubyo okule batunda bulikimu abakola ku mulyanga abakola chi buche ngugamba then ba kati abantu abo nabonna obasanga fa bamba jja nga batunde entebe for example atula mu bivuru ya feri entebe yo bagipangisa 15 ku 10 meka kati gotebe za mka tugende ku 12 obutebe kanana nga abantu abutuddeko ku 12 ziba sente meka toba mu million nga 2 ameka kachikaza obwababu lina ku mtu afuna abantu kanana nga batula ku butebo abantu makuru biziba sente meka zo obofuna. It's a lot of money. Chikaza nti abo nabo nabo nti bachafuna sente tuine moto kazalinga zitambuze ebintu bino bidongo bayimbi kola chizo nate chakola chi tezi chakola ebintu binye waliwe na bayimbi ate bakuru bafa bayino ovunanzibo obuyitire buchovola by the way abantu bayingide nabyo bufuzi bagamba neba nabantu katubayekereko bategere nti okuyimba bayina no chiwa mwana time. Mama manyo muyimbi bana abasada katika nkuli omuyimbi mujasi kuba omuyimbi munna maulire omuyimbi musomesa omuyimbi anti yala bechindu kamna mwe tanachiba nachi yimbako yiyi nachi yimbako nzenaga nayimbe kunsonga nti obutaba kumunji mufumbo gendo obukebero labe era wabe yanjulire eyo chenku gamba kati nedda kale mbuliro minister che yavde yo ayogere ko yembera ta sabantu eyo message nayimbe gena kubera obangashi kati chenku gamba so kati nti tetuina respect yeye kakasa nti no bana abantu obudde bwabwe bonna sente zawe zonna zigwera wano febola ba tuina kwambala bulinji tuwese tu, bana abana bana batoba febona mbalaba ba oba motivating nga ne bagamba I want to be like him era nga bora benja kwenga nebo obero oli awo oli eyo kuba mayinji okola chi they will never believe ochitegera because ekifani cho balaga tebete bitegerekeka ne ogeza ko balaga omuntu abera smart omuntu abera mukino gamba abantu omotivating system nekati wano kuyimba just bagala kutwa lobanga bishi nenga bayi kati lo bategedde ka storm kulembeza jja lo baganda tegera ntio kuyimba bya dala ayikama busema eri abalabi bafe. Yo, you don't know, say member, say me name Ziza Bafana representing dancehall music straight out of Clara, Uganda, where I come from, man. Fetuna record ya kuba dance on a ragga music. Gwe togela ku record, fe mwana tu kuba record, ku record, ragga gwe tu kuba amenya record. Gwe deyo we setting, gwe muulirize mo deno, gireo jaka kasana yenga. Byo natu bikolera mwe muri baganda bafe tu bikolera mu nsiza fe mwe mutu wa amanyi gano gwe tuino kubera che tuliwe tukole chinde mu kisima ne mugamba abasali bakabi chiba cha kabi kati muri bana ba mama amajega ba majete gali ya munsiru kwa tama jega ba maje we no fear na bade and we no fear na that day you understand so gendo gwe munaga me munne tuweberere mu guno mu lebuga kubera mtu chiu sense bulamba fe sobola kuchuka kubanga ensi tukola ense kola nga Uganda nga tukera kumacha tukola ense ino kuchuka tukola ense kola chovola banga basobola gama baso bolokwata yo muntu omule bamwa bilioni 3 zandi badde zo mu ezabantu 10 enense inasende kati tegeza tweberere me love you tuli maje boom we no fear another day yo you don't want to say tell them we are fire.